isn't it like a chance to twala banga? Yes. Oh, you zabao bakachi. Abalabi. Abayimbi abato. Abayimbi abato. Abayimbi abato chemba gamba. Mufuvenyo okukoppa abakulu abakola obulungi. Si abakola obubi. Naye mukoppe. Ng'omwana atambulira ku nnyina ne kitaawe byakola era naye byakola. N'okuyiga okwogera ayigira ku ki? Mukoppe sigamba mukoppe nnyimba naye ngamba entambuza y'emirimu. Amen. Mukoppe nnyo ababasingako mu kifo ky'okubawalana n'okubayisaamu amaaso n'okuboogerera obubi. Tweyanze message ya. Amen. Ulira tweyanze nyoba mitweyanze ge. Ah okay. Mami wango mumejo mulungi chance na Lubega ndoza namukuletera waka. Omulabyeko. Amwagala okufa. Anyways, mwena mbeba za mweba lenyo mweba idolo kubanga mtwe ku mide cover streams live on Facebook. Thank you so much for the love and support. The never za mwena mwena aba flex. Mweba lenyo mweba ile dala abazimba stage zino zola ba every Friday, Saturday, Sunday atawa muno lunakunga uno rachamuka mwena mwena tubeba za mgele njolo tuva kubweti program egeno kubange ndako of course maulire temugera bida Gambuuze atawa muna Ageesigika mumasa okusawa nya baja kubanga watu wabyo nabina vya tuetago kubanga tulaba nemba juki za sumulu la Monday to Fridays bila sawa emu zenyine zo kumacha saimo kawala tanangi dana na watanzi nga tubawereza kumacha sawa emu tukera na mweba na ingi gaba macha malunji nga tuliwa muna mwe mukirize cho right uchigaide wano nebani yeno yomchara chance Nalubega yegendo chigalecho na kuraye mtu gaide na akagala konake mwagalo kugala wona ko chamuka mudilo lio tukere kata chamuka mudilo lio ewa gidua. Ebyenjigirize bitekeddwatekeddwa obulungi kye kimu ku ebyo ebisobozesa abayizi baffe bonna abasomeddeko ku St. Julian High School.